Zifa Kawesi w'emyaka na mugu munga avudera akayiye kuba ne mwannyina Rehema Namaganga bagalukuta mukyalo we Lamulanda amatu emyaka 16 ne muganda we ategere siki ya Zainabo ekikwekoto kino kikuliddwa mukulu Nadi Muzulu nkwanaganya polisi n'omuntu waluje Nansana ng'okwata Kawesi batemeziddwa akabasajja abakulu bakwe mpriveta nga Kawesi bwe yabasaba abawesendi bamutire mukyalo kubanga eno ba namulekera abaana basatu Crime Preventer runa makanga isanga wezi na mtegeza nga bagulu omuntu anamutira mukyalo we kwe kumutegeza nga wali n'abayinza okumutera kwe kwenda ku polisi n'agitegeza olwo omusajja ali mulukwe olwokwa galukuta mukyalo we Bageze maso nokutegeza Kawesi ngo mchale bamufunye ira naboliza seni ali batese mtwala na nasoko kupaki mtwala sato ngo wasigadde yo komi nanga mati badi galaba mukubwa amasasi oba bamwa mstari nga edwote natu baba mja tina yo kachizwa dichimba so bwa yo kugala de kula ka yo ngo kaze kwate sula kufuna bache mabala bana mchi kazu nanga ati ndamu mali chimbo cho nina no muli mumba gojala mu city la muganda wange bagwa Olwalero kwe kumita poise desigaddeyo bagende bato omukyala neki yakoze najjo kufeera akayutuke Nansana ku Yesu amali wa mannyina wone bamukwaddire bamusaka empingo nalisibwa ku motoka oluva polisi ziyokwata mannyina wa Kawesi Namaganda kukabana kabadde akulya muniti bamusanzeewo era ng'emunonyeza gyabaddeyo kukumye mu nnyumba y'omutuze wansi w'ekitanda I don't know how she entered. Did I tell you? Muzola ya mujiyo na mulinyisa ukabangali ya polisi. Muzula wategereza nga abantu bagenda okukola mu kkooti bavunaanibwa omusango okwagala okutta abantu baali kunnoonyeza mukazi wange bangamba ali Masaka ali Kampala kati kumunnoonyeza bangamba bamanyi okutwaka engesi waliwo planning okutta eyali mukyala wa Kawesa eyamuno wako namulekera abaana basatu era kata comparing anti yamutu wakola ebyobugaga naye muganda we one muganda wetwategeddeko nti alina n'embaga muganda woyo wali bagenda okutta so abantu ababeera boona babadde ku list yakuttibwa abatemu bano bebali bagezaako okugula tubakute preventive nga tebana kikola so era twabakyanyiza omusango okugezaako okutta abantu batusa abom yakusakidde gulenu kulwabukedde TV